Ku Beat Fama katugendeko mu ndobeso. Mukunja ssebo nkusaba onnyambe nina obuzibu omusajja yamponga mu bintu bye naye ekiro buli lwemba neebase ndaba abasajja abambadde ebyeru nga bajja bankozesa kati mbadde nkusaba njagala omundobesezeeko tumanye kituufu ki omusajja oyo kye yakola. Buli kyomuziki ekisinga ku Beat Fama. Musajja yamuwonga bambi omuwala ono yawereza message bubuno. Yategeera atya nti yamuwonga? Ate yamponga mu bintu bye kakati omusajja akola eh Nakachwa waliwo omanya nti ono omusajja yankwatamu yangetali abaana bange bambala byeru nze naababanga bamalayika ebiddugavu ebyomutawaana ebyo ebisajja tonyonyola bamalayika bagira mu byeru eh, eh, nga waliwo ebisajja batugamba byambala nalaba ebiddugavu. omusambwa nga guli muwanvu bwe guti nga gwambadde ebyeru oyo aba malayika ennyo abalina n'amaanyi ebiwawatiro ennyo n'amaanyi katugezeeko tulabe. Halo? Sebo. Wani sebo? Jebale. Kai sebo, nawe jebale sebo. Nze ndi musawo muganda naye. Mbadde nsaba tubeeko kye tukolera omukyalo ono. Nkuwulira sebo. Waliwo kye mbadde nsaba tukolere omukyalo ono. Mukyala ki? Anti waliwo omukyala alabika muganzi wo. Wamuwonga mu mizimu gyo ndowooza oba omuwongayo kukola ki oba kufuna ssente tewali amanyi. Naye kakati azze tumukoleko naye ne mugamba alina okuvumula bbaawe yennyini. Sooka owulire taata. Twagenda nga tugenze mu ssabo kufuna bugagga. Nze n'oyo omukazi. Naye batuwa eddagala tuliteeke mu kyayi, batuga tuteeke mu kyayi omukalu, ye yateeka mu amata. Owulira ssebo? Wateeka mu amata ebintu tebitabuka. Bamuwa ne bamugamba agende, omusawo n'amugamba agende asuwe ku ntaana y'omwana omuto ng'ali bwereere. N'agaana mbu ye atya. Nze ebyange emikolo nagikola bulungi. Ye kaboneebone yamanyi alina okutereeza emikolo gye. Lwaki ku malaalo temusulako mwembi nga muli bwereere? Buli omu bamugamba kukola bibye. Buli omu bamuwa nga alina kukola bibye. Nze ebyange nabikola emikolo ne ngituukiriza bulungi. Ye egigye yagaana, gwe bagambye teeka mu kyayi omukalu ate otadde mu amata. Bagambye kola ne kino, kikola ne kino ne kino, namugamba tugenda kufuna mikisa. Anti wali muyambye ne mukola ebintu byammwe nga muli babiri era nga bwe mwagenda. Aa, kati omululu kabimukoleko ayige. Anti owulira babagamba kuteeka mu kyayi mukalu. Bateeka mu Ye ateeka mu amata. Kakati. Kwe kulaba ebyeru ebyo. Naye lwaki mweraguza Nakachwa abakazi kiki? Anti bagenda babiri. Gwe wasikasika omusajja agende mu byendagu. Laba bakugambye teeka mu mukalu, toteekamu entangawuzi, Omusajja alimba. wadde omujaaja. Ate eddagala oliteeka mu mata ate owuza ndabye ebisajja ebyeru ebinkozesa. Ge mata ago. Kyetabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Aha, bannange. Abakazi. Bali babiri n'omusajja bonna bakirimu. Lwaki lwaki ogamba bakazi? Kati weerabira ki? Weerabira otya ate ng'eddagala Alina bingi, alabika alina bingi eby'okukola. Abasisimuse mwebale tuweereza Mukunja Nakachwa n'Amooti mwasuze mutya? Naye bannaaye kuno okweraguza ye Katonda ye alikolako ddi mu bulamu bwaffe? Ye alikolako ddi? Buli ssaawa kweraguza kweraguza. Kale bannaaye wulira n'abagenda mu kweraguza nabo beebeererengamu bakole nga bye baba babagambye balekere awo ng'otusumbuwa. Bamugamba kyayi mukalu atadde mu mata. Munsibe bulungi abasisimusi. Omukuumi Nakacwa n'amuwa mwebale tuweereza nze Maggie Matugga. Naye bannange omusajja aleme kwekaza yawongayo munne yamuteekayo kuba tayinza gamba ye yatereera nga bagenda babiri nga balina funa bugagga nga balina funa bugagga babiri aye n'agamba ye yatereera ye ono n'agaana yawongayo munne. Kakati ebyo ebyabasawo birikoma ddi? Omuwala yabadde annyonnyola tayogeddeko ku byabasawo. Naye n'ekyokubiri muwulirizenga nnyo abasawo kye baba bagambye. Kati yawulira vice versa. Teeka nkyayi mukalu ye yawulira mata meeru. Weetereeze mu omuwala olina okwefaako mu munnange. Bawulirize nnyo abasawo bye babagamba abazungu abaganda. Ate kati abazungu bagenda kyayi mukalu n'amata. Kati agumire ebiteega bye kubanga eddagala yalisobya. Ono timba toolaadye temugwa kweraguza obugagga tebuva mu kweraguza obugagga buva mu kukola bannange musituke mukole. Mulugwe Emandi Kijumba Kokimu. Esebo. Katonda bwe yali abatonda mukyala Nakacwa. Abatonda kwerabira nga Kutwerabira? Okwerabira. Omuntu yenna yerabira omulamu. Eddagala olitadde mu mata. Eddagala baali babikola bwe batyo bulungi kati kyekigenda omulumya. Ate oyiridde mu buliri toyambadde empale ennange. Mwana Mukunja nkulamusiza nnyo manager Jamie okuva Zana. Omukyala amanyi ekituufu era amanyi omukyala amanyi ekiriwo naye ye okubisa yaka so baddeyo batuule ne bbaawe balongoose ebintu ebibaali beetaaga biddeyo mu buto ndowooza afune emirembe. Jamie Zana. Mukunja nze bwakola panzani nga ndi busiika bannange ebintu ebimu nno byetaaga kwegendereza omukazi teyatuukiriza mizizo gya ddagala eyo kati omukazi yeekwasa musajja nti omusajja yeyamuwongayo naye ng'omukazi yeyeewongayo yennyini nnyini omukazi alina kwetereza ye nga ye nze bwakola manzaani nga ndi busiika. Mbuze sinywa kyayi mukalu kanteeke mu mata. Ha, ngudde kamotoka akali mu kwesugunda simanyi oba senga oba zenkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Hey, hey, mwe mukola ki mu motoka? Laba omusajja wuli afubutuse gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono omuvubuka n'ankubira essimu. N'akugamba ki? N'aŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko gwe? Ne nzija. Kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala. Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Nti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ii, ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Layira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima. Omusajja we nzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende kasaawa zino yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku radio. Yee nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli. Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.